Baniriza ku channel yange nate leero tugenda kubeera nga tufumba whole stuffed chicken tugenda kubeera nga tugibakinga mu oven. Yes, tugenda kubeera nga tugibakinga mu oven bwotyo nga bwolaba yayidde bulungi yavuddeyo ngeri spiced bulungi. So beera nga ofuna enkoko giggyeko omutwe oba gy'oba oguze like gy'oba oguze mu supermarket. Eno enkoko eyawukanako ku ezo ezibeera ez'ennyama ezibeera n'omubiri omunene. Kano era nga bw'okalaba butera kubeera bukoko bwe tuyita obukoko Obuganda because olaba nti size ntonotono. So kalinga nga ka off layer because kabadde kalimu n'amagi munda. So beera nga okafuna obeere nga ogenda maaso okwongera okubeera nga naawe okayonja okwongera okuggyamu obwo bufeathers obuba bwasigalidde munda. Jjukira baba bagikusalidde bulungi nnyo. Ne babeera nga bagikiliininzeeko naye kubeerako oba busigalidde ebiseera ebimu oba obadde togenda kuba nga ogibakinga mu oven oba ogikalirira okubeera nga ogiggyako obwo bwonna obwoyo obuyinza okubeera nga kwebuli. But because ogenda gibakinga mu oven tetugenda kubeera nga tugikalirira, so nkozesezza akambe ne mbeera nga nnyongera okuba nga ngiyonja bulungi nnyo. Osobola ogenda maaso n'okubeera nga osalako parts ez'enjawulo gwe z'olaba z'otayagala kubeera nga ofumbira ku nkoko, then oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tugiyonja bulungi ng'owulira oli satisfied, genda maaso oddemu okugyoza, oddemu okubeera ng'ogyoza gisobola okubeera emirundi 2 ku 3 paka ng'oli satisfied nti etukudde bulungi ng'era nga n'amazzi agagivaamu olabira ddala malungi. Naddala awo ku nsingo otera okubeera nga wakyavaawo omusaayi, so obeera nga ogyoza omakinga sure nti nno nayo oginyigako bulungi nnyo n'obeera nga ogyoza paka nga etukudde bulungi. Nkusaba obeere ng'osubscribinga atanaba kubeera ng'osubscribinga ku Ugandan Kitchen, liking a video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Then oluvannyuma lw'okubeera nga tumaliriza okubeera ng'ogyoza olaba nti etukudde bulungi, so ngenda kubeera nga nkyusa olusingosingo luno nduyingize munda lubeere nga luyingira muli munda lubeere nga nalwo luli stuffed inside. Then tugenda kubeera nga of course n'ekirala nti nako nakasezeeko nabadde sikaagalako but osobola okubeera nga okalekako eri gwe akaagala. Then ngenda kubeera nga tugikaza bulungi nnyo. Meanwhile tugenda kubeera nga tukola ku spices ne herbs zetugenda okubeera nga tukozesa muno. Nakozesezaamu dried oregano, thyme, paprika, tandoori. Tuyinamu ginger, rosemary, royco n'omunnyo. Omunnyo tuba tugukozesa making sure nti oteekeramu ddala oguwerera ddala because buli weegenda okubeera muli mu oven ng'eri mu kubakinga omunnyo guno gubanga oguvaako gubanga ogumeltinga, so making sure nti okozesaamuko akannyo nga kawerera ddala. Ne spices zino already nina video ez'enjawulo zenze nga mbalaga spices ez'enjawulo wawe tuzigula batya we zifaanana ne bw'oyinza okubeera nga ozikozesa, so video weeziri era obeera nga okozesa spices zino okusinziira ku spice ki gye wandiyagadde okubeera ng'otestingira mu nkoko yo. Beera nga kati opreheatingayo oven at 180 degrees Celsius. Yes, osobola okubeera ng'ogipreheatinga at 180 degrees Celsius oba at 200 degrees Celsius. Then oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'omixinga spices bulungi nnyo ne herbs z'ogenda okubeera ng'okozesa. Era muno osobola okubeera nga ogattamu herbs eziri fresh bulungi because ekintu ekiri fresh kyawukanira ddala n'ekintu ekiri dry. Ng'era owulira nti kiba kiri fresh bulungi nnyo, so aroma ebeera ewulikika bulungi nnyo than eba walakozeseza ekiri mu powder oba ekiri dry. So wano mbeera nga ndryinga enkoko eno bulungi nnyo because oba togidryinze eba egenda kuzaala amazzi mangi ne spices ziba tezigenda kunywererako kuli eri ku nkoko, so omakinga sure nti nno gidryinga bulungi. Then nembeera nga ngirabingako ne oil ono ayambako okubeera nga spices zino zisobola okubeera nga zistikingako kuli bulungi nnyo. Osobola okubeera nga oil ono wamumixingidde muli eri mu spices, so nobeera nga kati orabingako burabinzi but kyekino nze kye nakoze. So beera nga otandika okusiigako spices eziwerera ddala okusinziira gwe z'oba wategese n'enkoko engeri gy'oyagala ebeere nga etestingamu n'omakinga sure nti ozibunya wonna paka ne munda. Osobola okubeera nga you decide to keep it simple n'okozesa just ku rosemary, n'okozesa ku thyme, n'okozesa ku royco, then n'okozesa n'omunnyo. So n'ekyo nakyo kisobola okubeera nga
kikolera eri gwe ayagala to keep it simple. But then if as well you want to go extra, osobola okubeera nga mixinga gwe herbs zo ne spices zoyagala okubeera nga otestinga. Waba oyagala chili naye osobola okubeera nga omugattako. So kino it all depends on the taste and preference. So genda maaso obeere nga orabbingako spices zino zonna, then mbeera nga nfuna garlic nembeera nga musalamu wakati, nembeera nga mustaffinga inside, nembeera nga nfuna ne ka rosemary bwotyo nga bw'okalabye nako nembeera nga nkateekako munda bulungi nnyo. Bino byonna biyamba okubeera nga biwunyisa bulungi enkoko eno n'okuyamba okubeera nga bikipinga safe munda omwo. Then wano tubeera nga tugattamu obummonde, oba obadde olina carrot ogigattamu. So wano mbeera nga nfuna akaayi, oba olina akawuzi akasigadde because kaba kagenda kubeera nga kajjiira muli mu oven, ne tubeera nga kati tugitwala tubeere nga tugibeekinga. Meanwhile nkusaba obeere nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen, yeyo channel. Beera nga osubscribinga, omala onyiga kade ddamu onyigewo, ojje wano onyige ku all. Awo kiba kitegeeza otandise on notifications zo era ojja kubeera notified lwemba nga mpostinze video. Kusaba buli wobeera nga olabye video beera nga you put a thumbs up. Kino kinyambako okubeera nga channel yange ekula, nekinyambako okubeera nga views zeeyongera. So nkusaba obeere nga osubscribinga, likinga, share with your family and friends and let me know what you think about my recipes in the comment section. Then oluvannyuma lw'eddakiika 3 osobola okulaba nti enkoko etandise okubeera nga releasinga oil nga bw'otyo bw'olaba etandise okubeera nga evaamu juice. So okozesa oyo yennyini juice w'enkoko n'obeera nga ogenda omuyiwa kuno kwennyini ku nkoko okwongera okubeera nga ogiwa moisture eyo ereme kubeera nga ebeera dry, like ng'edryinga just because jjukira buli webanga ebakinga muli eri omuliro ogwo mu oven gugimakinga okuba dry, but okubeera nga obanga agizaawo ebeere bujja like esobole okubeera nga eddamu ebakinge muli eri ereme kuvaayo nga yonna nkalu. So okozesa supu oyo nga bw'ogenda omuyiwako bw'otyo nga bw'olaba. So kino nakikoze because nagibekingidde okumala essaawa emu n'ekitundu ku 180 degrees Celsius, but woba okozeseza 200 degrees Celsius kiba kitegeeza osobola okugiba nga ogibekinganga for like an hour. Minutes awo eziba zisembayo making sure nti you keep an eye ku nkoko yo such that tevaayo nga yonna ekusiriddeko. So making sure nti no weewala okubeera nga ekusiriirako. N'ekirala nti it is because buno obukoko bwaffe butera kubeera nga bukalu. Bagali akakoko agabeera ezo zi broiler ez'ennyama esobola okubeera nga essaawa emu enkoko yo ebeera nga eridda. Nosobola okubeera nga onyigamuko n'akambe n'olaba because oba tolina kitchen thermometer you cannot tell okuleka nga okozeseza engeri y'akambe oba fork. So kisinziira ne ku kika ky'enkoko. So genda maaso bw'otyo nga bw'obekinga paka ng'olaba nti enkoko yo eri ready bulungi. Nagisavinze mu ngeri ya platter nga ntaddeko stir fry vegetable rice, video already gyeri ne tubeera nga twagi enjoyinze. At this rate buli eri bw'oba wataddeko obwayi bubeera nga bwonna like bwonna bubeera bwayiddeyidde nga bwonna bwa dryinze, but enkoko yabadde so flavorful, yabadde so tasty bw'otyo nga bw'olaba ng'eyidde bulungi nnyo. So twagienjoyinze ne family yange. Saba obeere nga osubscribinga ate naba kubeera nga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Platters nziyina videos ez'enjawulo. Nkusaba ogende maaso okubeera nga onyiga kade. Until next time, please follow me on my other social media platforms, Snapchat, TikTok, Instagram. Until next time, thanks for watching.